enkola ya mande eno agombi kuta tujirabye enyinza okubeera nnungi eri obutonde okuuma obutonde obutatema miti naye ate eri gwe omuntu ndabye nti ebiseera ebisinga efuumuuka nekufuumuukira munda muli ekintu ekyo kiri kitya eri obulamu bwo ombuuza tata kukyokufuumuuka gafuumuuka naye ate olusenyente runo nkimanyi ng'eddagala naddala omuntu nga wadde ng'omusujja n'ofuna ebisiiriiza ebyo tuite ebisiiriiza tandisa bya Dr. Sali ya manda edda sebo olusenyente olwo nsobola okuba nti waliwo dokita omu yali akituyigirizaako nti ebisiiriiza ebyo nga babitadde bulungi mu mazzi obinywa ng'olina omusujja nsobola okuba nti bino biba bikuwonye so kati nange wano wembeera wano mu kufuumuukibwa kuno subiramu bulwadde bunaera sina kyenakisanze mu buzibu sebo tolwalwala nnyo senyiga nedda sebo ekitegeeza ekiwanga kyo kiramu ebbanga ly'omaze ng'okola amanda gano ag'ebiwata buzibu ki bw'osanzeemu kubanga ekyolusenyente ogambye okufuumukira nti si buzibu obuzibu bwensangamu kale nti okunoonyanga okumatiza omuntu nti liba likukolera bulungi nga bw'olina lino ery'emiti obuzibu bwensanga mpozi n'enkuba eyo etera okunsumbwa naddala nga tambuza enkuba neekusanga mu kkubo tulaba nkyalina emmoloka ntono ddala safuna mmoloka nti ngizimbe so kati nemba nga bwe buzibu bwenkyasanzeemu amanda gano gokoze okuva mu biwata gakyusiza gatya obulamu bwo n'ogamba nti kati obulamu bwange bukyuse bwe buti obulamu tebunaba kukyuka nnyo kuba sinaba nnyo omulimu guno sinaba gumala mu budde buwanvu naye nga bwe nnengera mu maaso kuba omuganda agamba ogutateganya teguzza nvuma sebo kati kiri nti ng'onaatuuka ewalungi osooka kulinnya lusozi kati nkyali ku lusozi naye nga olusozi olwo naba nga nduyisiza mu makkati sebo onaatera okutuuka ku musweta esebo alaba Bukedde TV ayina ebiwata bye magezi ki g'oyinza okubeera ng'omuwa atandike ye akolere eri oba abikuleetere wano gwe obigule omulabi wa Bukedde TV nandimugambye nti abindeetere wano naye ayinza okuba nga aliko walako asobola okujja n'asooka alaba wano enkola gye tuba tukolamu naye n'agenda n'atandika ekintu ekyo kuba kati kino ekintu kye tukola twagala kukuuma ensi yaffe Uganda nga eri green emiti gye batemye gimala kuva ku bajjajja bajjajjaffe batema dde emiti so kale no olusenyente tuba tulina lungi ddala luba lutumala bulungi okusobola okubeezaawo Uganda n'ebiwata bye tulina amatooke ge tulina gamala ne bakoma ku egyo emiti gye batemye omulabi wa Bukedde TV asobola okujja n'atukyalira wano ekintu ekiba kimusanyusiza n'atubuuza mwatandika mutya ne tumubuuza ne tumulaga w'alina okuyitira naye n'atukwasaako okukuuma Uganda yaffe eno kyoyagala okugamba nti bwajja wano embalala mumuyigiriza esebo ku sente mmeka oba byabwerere mukolera bungi bwansi si byabwerere esebo alina akasente kasasulayo esebo akokuteesaako obuteesi esebo gavumenti erwanyisa nnyo abantu okutema emiti era ebaga basimbe n'ebibira oba oliawo embeera eddeyo mu nteeko magezi ki g'oyinza okuwa gavumenti naddala mwe abagezaako okubeera nga musevinga okutema ebiti gavumenti kyenjisaba nze nga omukozi w'amanda gano bandituyambyekoko okusobola okutuyambanga okubuulira abantu baffe obutaddamu kutema miti oba okukiteekawo nga kati bwe baali bataddewo nti nga bodaboda baali bazikwata nti omuntu atalina elementi bakukwata kanaffe bagamba nti emmoloka gye tusanga etadde kamala tuba tugikwata ag'emiti kiba kituyambako okusobola okukuuma Uganda yaffe nga nnungi nekiyambako nowo abantu okumanya amanda gaffe gano oli mukwekumira kadingidi kati otakatale kabali ab'emiti nedda sebo sigamba nti nkuba kadingidi kuba nabo benyini basobola okujja ne bagasuubula nabo ne baba nga bafunamu sebo mwe muli mbalala ate muli kampuni emu yokayoka ekola amanda gano ag'ebiwata bali bangi temunnafuna busobozi busapulayinga ggwanga lyonna lyonna amanda gano g'abiwata gwe olowooza abaki abantu kye bayinza okubeera nga bakola kiyinza okubeera nti no kiyamba okusevinga obutonde bw'ensi sebo ekibuuzo ky'omubuuza kirungi nnyo naye wano mu ggwanga lyaffe nga Uganda ekyo nsubira tekikola kuba abatema emiti be bangi n'ate abasimba baki batono ddala kati fa we twalaba nga kiri bwe kityo nga abatema bangi kyokka ate abasimba batono kwe kusalawo okuyiya ekintu kino ekibuuzo ky'omubuuza eky'okusapulayinga abantu abangi sebo nandisobodde bwe mba nga nfunyeeyoko ku buyambi kuba nange sinabagaziya nnyo bizinensi yange eno naye nga mba nfunye ku buyambi nkisobola bulungi nnyo sebo abatema emiti basooke basimbe emeka okutema omuti ogumu
Kurangi nandi gami nemi te kumi gavendi ya gamba mitono dara. Olensonga nti emiti jino jwa jitu yamba chinene nyo. Ateri yona muntu atemo mutinga tamayi nani ya gusimba. Katika tonda eka atumeze se emiti. Ukulaba nti jwa jita agisa. Chokate faba antoroku wagara okufuna mwesente. Nukusoro okufumbisa emere ya fe. Nituwa natujitema butemi. Watuwa gira tuli mbalala. Yes, alie Kampala ayagala amanda kugana asobola gasa angawa. Amanda gano sewe Kampala ninayo stores, zizi store wanya. Echitintale, ne mundeva, ne mengo, ne mchisenyi. Habasu wolo gasa angawa. Yes, kulikole boyo na yona, wataba njine tunobano bafere. Sina kutu ya kwa hivyo lwenso nga ntinchate kaputesi mstua sina kutu ya kama supermarket sewe. Yes, sewe. Kwa ine subili ya supermarket? Ndi ina sewe. Ila likubo liendimu. Otugambi enti wano ku office za Mwembalala oba kukolero lya mwemu yigiriza. Gwe bintu bino wabigira wa walota birote oba wagezesa bigezese ne bikwatayo. Abintu bino sebo sigamanti na lota birote. Abola edda nga nchali wafe Masaka ye mchalo. Mama wange yali mukazi muyiya nnyo. Nga leta amalagala gano nga tufuna ne bine olusenyi ente nevu nga tubikona kona atugeza akokola amandago. Hanange we najje eno fene da twabisiganga ku sefuli yange etonyi mwemwayo kolanga manda esebo aha kawe najje eno nsanga yo banange bano nembagamba butandikawo ekintu kino kinzo tukolera esebo kyagalo gamba ndikati aliye yalabukede tv atasobola kufuna lusenyente esebo nainga asobola kufuna ebisiriza na amalagala esebo namusobola kuba mweliyani asobola dijam naye ekizwe kyo nti linzo muvira mu muko mungi Oyo ila bantu banji bakola amanda nga ila bwajjo kuchayo abojjo balaba na yeri amanda agamuga gavamu omukka nga tusobola kufumbira munju tusobola inkubeze tusobola kuingiza sigiri munju tusobola kufumbira wali bantu nega na aganyisa bute gavamu omukka oyogedde ku kyomukka sebo agago gayite gavamu omukka lwaki temuvamu omukka amanda gano ebiwata binengeje marobiani kako nga bula wembiani seko ate embeta nga bibisi naga nsoka nembiba bulako Yesu, abumalo biba bulako, iromula biba bukede TV, bumala no biba bulako, no byanika. Obo bigiye mu mukka. Olenso nganti wenchi akole wachali watono, sinafuna ngabula ba ozimba wechi ekipipe kyo kitwara, nanga de mbyokera ngeli munda, kipipe kyo kyanga kifulumi mu mukka. Neka de mbyokera wano, wano tubyanika mara ne mbyokerako, mane mbere kawao. Twogera ku manda gana agebi wata. Yesu. Abachala basinga tebagala manda kuba kuwatako. Era bamba funa obuvera obweru ne bayola mu nsawo ne bateeka ku sigiri amale ne bakoleza amanda gogano gafumuka kyenkana wa obaga kwata kyenkana wa amanda ganga no banga osobola okukozesa akaveera nina batukozeseza akaveera kiri nti gali mu shape emu oba gali gafaanagana siga nti waliwo eddene wa waliwo ettomu gonna gali mu gundi yemu ate ensawo yange obwange ogifunye wa amanda gange tegali mu lusenyente Ngao tuinzo kusaga na gafa agenti nikani mulu senyente. Tegali mulu senyente sebo. Ila tegafumuka. Mpozi, chinjaga lukuli ya ba mama wafumba. Nti amanda ago, chinjaga lukubabu ulida chetuina ukusimba kenye sila. Bubango kakozesa. Oteka ka amanda age wintu, ebiye chigiru vipo gendo kufumba. Toto yako manda manji. Urenso nganti, toga zikiza. Yawe mba denzijia. Tumanyo kuyiwako wiyamazi. Yes, sir. Kana gafa gavulijia gemiti. Yes, sir. Kana gogazikira gatia. Togazikiza tata. Gabe gakola gatia. Gezikiza koka. Yes, sir. Gati. Liyaka, ilache nchiliche ngugamenti, uteka kama anda geichi gero. Mpumba maumbe tata. Kate ilianda liange. Liyaka liva kunguru. Ngalivi ingira munda. Katewe hivali kute. Hivali mazo kuata. Kato yuto inange joinza dizi kizamu. Kubali gendo kwa utani kwa keno kunguru. Nganimu lali mazo kugwa manyo. Kati woyi waka mazi. Yuali sana ukabusano. Chitegeza antipwe uzibu wuli kumanda ago. Yes sir. Bote ga savinga, anga ganga na malala agamiti. Okusavinga kwa ga savinga, chiri inti uteka kaa manda matono. Nega kufumbila vya gara vyona. Okay. Baga mbe vijanja vitu wala nya amanda, vikora chivi. Nenze amanda agango kwa se sigirieji. Toyo ongela. Kukuja kwa uinzo kongela kwa wandanga utanu, okusavolo kuteka kemeri. Gano go umbie gavamu vu oba gavamu bumba senga mbele mazo okufumba liba busebo si bumba nedda sebo atinga tugambye ngo uba maumbe mpumba mamu nenga te liba anti bumba ngali ne bumba yetula ba etwage nanga kuluze kiluma
mulachitonya no jaye bano tsigawo neda sebo libavu eda batu gamba anti evoli olitwalo liwe ku kitoke ekitoke kijimuke line eliryo bwe liba limaze lisobola okujimusa ekitoko bali bali wedde bulungi nyo sebo era lijimusa bulungi era mbagamba tebali yiwa gantu bali we mukasasiro oliwa ku kitoko oliwa mu lusuku nga tukozesa eriyaga na manda agafa aga bulijjo ba eriyengo watu gambye nti amanda agano tegakolagana na mazzi nkuba mwaka fana nyingo omukyala alisa amata kusigiri agenze mu nyumba asanze amata gayise manda kitegeza nti gagenda kudamu kwaka bawe gabagase ngaga kutte kusigiri kuba nebijanja bimanya okubimba biyikamu gasigara gakasewo okujja kondi amazzi ginagambye sewo bwe liba telina bakwata telikolagana na mazzi okujjako bwe libanga ligenzeemu amazzi boliza kumusana n'olyanika lidawuni likola bulungi oba bwelifuna obuweweevu nga wetadde waweweera kubanga wanyogoga nolabanga bwegakwatamu gaweweera kuba muntu amanyi ekintu ekiweweera ogakwatamu n'olya nti manda gano gakyuse gaweweera ogazzaako kumusana ebweru nga gakola bulungi program bwetyo bwetambudde mikwano gyaffe abazze bajja batambula naffe tuvudde embalala mpaji fayiridi okubeera nga kutuusako programu eno aningitoni mulangi okusalasala ebifaananyi ate kwoteeka mubuke ku kamera tujja kubeera nga tuddingana omulundi omulala program eno abadde Obimanyi.